kola tosola diga manchi kola yeka Allah omutonzi omutonzi wange yatendwa nebitendo nga birungi byerere atenga biju bwe boba bugezi Allah mugezi njogere chinde kechi nga kubugagga bwa Allah yaliiso okuvira dala ku Adam alayhi salam pako olwalira akyaliisa naliisa ebiwuka naliisa ebinyonyi naliisa ebisolo najja kubimera bwe kutuuka ku bantu atendoza ebyennyanja oyo yennyini gwe kkubiriza nga neekubiriza tumutendereze nga olutendereza olukkiriza nti yekka ye mugagga yekka ye w'amaanyi wallahi kyayogedde Allah kyekisembayo kyayisiza Allah kyekisooka ate kyekisembayo gwe tulina okwekwata mu binakkumira okumpi naye kumutenderezanga abali okumpi n'omukulembeze w'eggwanga tulabanga abaamala kuba bali kumpi na mukulembeze wa ggwanga weesiimye nnyo weesiimye nnyo gwe bw'ona otendereza omutonzi wo ate gwe ogenda kubeera kumpi na mutonzi wo babeere kumpi n'ebitonde tubeere kumpi n'omutonzi waabyo twekwate kumutendereza omutonzi wo omutonzi wange kikolwa ekijja tukuumira okumpi naye Qur'ani eyo ndeka njikujjukizenga badu Allah olutendereza Allah olusookera ddala Qur'ani Qur'ani nkwegayiridde wandisaza amagezi gonna noyiga okusoma Qur'ani naye ku myaka gyo ku myaka gyange twewe ensonga ki lwaki tetumanyi kusoma Qur'ani ku myaka na mukaaga ku myaka 38 gwe tumanyi kusoma Qur'ani era oteseteese ddi badu Allah bali mara kuwa kitanda Qur'ani erisomeka baganda bange wajisa muddame tulikuziika nayo olijisomera mu kabuli ng'obudde bwa WhatsApp tubuyina ng'obudde bw'emipiira tubuyina neweebanja kirabu yo ng'enaasamba eddakiika neweebanja n'ebirowoozo biteekayo abantu tumanyi ku kirabu zaffe tumanyi tumanyi bye tutamanyi mu Qur'ani mtu abazanyi 11 abakirabu ye bonna basa mu mutwe ne sente ze babasasula nga nono y'omu ku basasula ne gye baabagula n'emyaka zinjale naalaba omupiira olulaba olumanya ensobi weevudde tukubizza nga gali wango ategedde ensobi weevudde gali wango Qur'ani Qur'ani yaddi nga tulina obudde bw'ebika tulina obudde bw'emipiira gy'amasaza to make the matter worse okumala eggobe mu kibya tulinayo n'obudde bwa firimu Haruna abeerawo ng'ayina akakoleya kagoberera kakoleya ne ku library bamumanyi batuuka ayimirirawo buyimirizi Charles n'ajjayo mpozi watusembye kutwala kakumeka 253 n'amagamaga ka 254 nga Haruna ayimiridde firimu nyotwala essaawa nnamba n'okusoba ng'oli ku firimu Allahu akbar baganda bange byonna byonna siina gwe nja kuvunaana naye Qur'ani yo yaddi Qur'ani yaddi Qur'ani eyo nga njivaako fenna tugenda jibuuzibwako la mahal tewali kuwona Qur'ani fenna tugenda jibuuzibwako eyali imamu omwazinyi mufti mubajje sekagalabuzi fenna tugenda jibuuzibwako Suratu Zukhruf wa innahu la dhikru laka wa liqaumik wa sawfa tusalun aya 48 bwe tebayana mu 3 wa sawfa tusalun mwenna mujajibuzi bwako Qur'ani ebibuzo byayo bigenda kutandikira mu kabuli eina papers nya empapula nya za Qur'ani abasoma ko twakulanga history paper 1 ne tugenda mu paper 2 kakati ina Qur'ani paper 1
Netubayo ne Qur'ani paper 2 paka ku paper 4. Paper 1 nsoma. Budala sumurura. Astaghfirullah. Ensoma, ensoma. Waratilil Qur'ana tartila. Qur'ani yogenderera ngango jisoma. Osana jisoma ngango jisengeka, olisengeka. Mubakaro chikumi abiri mwemu. Natukanta alladhina atainahumul kitaba yatiluna huu haka tilawatihi. Betwasako Qur'ani nga dalabeba nyini yo. Begendereza nyonga bajisoma. Bajisoma angabwete kwa kusomwa. Singa bwe bagala. Wanu mujumenu. Netumala kutubenu. Netusoma kumisilamu alimu nsonda jatu sazira akabili. Wallahi bufena tukizani umisilamu agude kuchizibu. Era wallahi afata nera vide. Kasaja kachi nkola. Kanswaza muzikiti wona. Era akabili. Tusonge kwa ninge jumee weda. Tusomine musura tulfatiha. Era muzikiti wona guno. Darani aji soma. Fenane tukiriza antu. Wallahi Allah yamua. Msaja ajie tegereza. Tuje yogwe. Haji. Tuje yogwe. Nechile vucho. Qur'ani mpapula nya. Bude tetuina. Orupapula ruo kubiri makuru. Bioso mye bitegezaji. Katufurume pepa wanu yeyo. Ya ansoma. Tuingire pepa tu ya makuru. Tuingire pepa siri ya kuteka munkola. Dara bioso mye bilibyo vunu. Dabyo toke dabyo bitegeza. Ngato vifana na. Bye weisa. Tuingire pepa siri. Tuingire pepa fo ya kusomesa. Ne mchala uwa mkwata mumufanana. Abana vodala. Chanaku wallahi. Chanaku. Okubanga abana bafe. Suratul Fatiha yabwe. Siya chitabwe. Ngatata yatuzo mwana. Dala suratul Fatiha. Neva mukamwaka atata na ingira mukomwana. Echisingo kunuma. Golu how are you wallahi watata. How are you? How old are you? Sibubo. What's your name? Obobo tata yeru wanako ni mama nabu nyikiza. Na kore bacha de. Achitula situla mwanga bacha gana how are you? Good evening. What's your name? How old are you? Ola wano mugenji na ibu haa. Bwa katiliza bulijyo tata. O mugenji ndo zayandi chigami echandu sumiri musura tulifatiha. Kansuminga budamu. Seko mumu kwa nuguangi kumukoro ugumu. Makaga mugaga mugaga wabaya liya ya saza hakika wabaya liduwa seka bakulumuru kukabajia waka bajia waka bajia waka eswale tuka ya dhuhuri baba tandiko kusala sema kani waba wamu kubiramu lagirire sema kani afuruma lagirire oli ajia chitaba niche chifubu tukamuchisenge chimubuza seko na nyumiza minu na yeswale mutawana kwe chamubuza seka alimuswale ninga ulira. Chimuza ati, dad, what are they doing? Chila baba li mudiro beba kutama baba vao. Dad, what are they doing? Tata, abubakora chi. Ngomwana chibakora, chetaga munyo nyora. Baganda vange, omwana wo suratul Fatiha ye, yandibadde iyo. Neswala ye, mubutufu yandibadde iyo. Niya saru ni entandi kwa mubutufu ya ndibade yiyo. Netuyo katumweleze wa msumisa. Badu ala Qur'ani yiyo. Lutendeleza ala nambemu. Weruane kone iruaneko. Baseka webali. Baseka webali. Baseka webali. Abataliba kusasura. Nyigiriza muicho funeyo lunakuru wa sande. Karubiriza imamu wa mwe. Mugamenti ndibu mimu Qur'ani imamu. Goge mazimasara kwekweka. Imamu onsari de magezichi. Ima imamu eno mchibuga. Oba imamu eri kuchalo. Tufune na kubiri. Nga tutule sawe mwemu. Masoga imamu. Tuja kubiwe jesa we jesa mpora mpora. Wallahi omwaka guna agendo kugwako. Haji nga Qur'ani otandiso kutunula tunulamu kumozolamu. Ebi gambo subhanallah alhamdulillah. La ilaha illallah Allahu akbar. Nebidala tobijanga kurulimi.
wallahi buli kye tukubako eriiso kitegeeza kwogera ku Allah nnyini kyo yakiteeseteese. Tunulira gwe babisejjo nokkiriza nti Allah alina obuyinza. Vuruga leero enkya Allah akutwale. Weraba engoowa ekitalo leero enkya Allahu akbar osso ogusembayo oba gwani. La ilaha illallah, simanyi byakuyiga byetufuna mubifaanana biti. Yakuba ekyasa ekyasookera ddala ku kununula eggwanga agenze tavunnamye yadde oluvunnama, tavunnamye yadde oluvunnama ng'era banne bwe batannavunnamayo. E Allahu akbar, bino bitegeeza ki gy'oli ne gye ndi? Sala presha ku duniya, sala presha ku duniya. Nanfunza ebigambo byange baddwala olw'obudde. Ku nsi byonna ebiyitibwa obuwanguzi biyitibwe buwanguzi. Ku nsi byonna ebikolererwa bikolererwe. Mupangisa akole nnyo ave mu bupangisa kyetaagisa. Muzadde akole nnyo abaana be basome kisaana. Omukozesebwa akole nnyo naye yeekozese kikulu nnyo era kya bbeeyi. Na buli yenna akolerera kyakolerera akikolerere. Bal wabula kyetaaga tubeereyo n'ekigendererwa ekikulembera ebigendererwa byonna. Kisaana tubeewo n'ekikolererwa ekikulembera ebikolererwa byonna. Otherwise byonna bye bakoleredde ggula babiganyiddwamu. Bonna abaakolerera bye baakolerera bye baakungula bya baakola nnyo ne bagaggawala. Ainahumul an, baliwo olwaleero nga wallahi ononya n'ekigambo ky'oba iwerekerezaako ne kikubula. Yali rodi, yali mmeya Sebaana, erinnya bw'olyogerako nekyozaako kikubula. Baali bannassa Sebaggala, baabadde balokeeki, baabadde balokeeki, baali bannyakayirima, baali bakirumira, baali bamayombo, baali bakaziinyi, baali baseeka kayongo. Yali kitaawe, yali kitange, bali luddawa. Gwoli sefu. Aya eno ya 20 mu suratu Zumar, Allah tabaraka wa ta'ala yabikowa ekitiibwa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yamubika akyali mulamu. N'atakoma kukubika ye n'abika n'abamwetolodde. Yagamba nti innaka mayyit wa innahum mayyitun, Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam oli mufu. Ebyo abimugamba mulamu. Wa innahum mayyitun, na bonna bakwetolodde bonna mayit. Aya eno Allah tabaraka wa ta'ala yabika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yennyini gwe yabika ate nga yennyini gw'abikira. Bwatyo n'abika abaali bamwetolodde mukadde ako era n'ababikira. Lwaki situwala omukisa guno nze nange kennyini okubikira nga nze kennyini nze neebika? Agamba olwaleero bino byeggamba ndi mufu, nkyalina lunaku lwaleero, nkyalina wiiki eno, nkyalina mwezi guno, nyinza okuba n'omwaka guno, naye essaawa yonna kiti mufu. Wa innak, sinze nzekka naawe. Eno ya jumaa yeesembyeyo, bwe tebe esembyeyo mwezi guno. Guno gwe mwezi gw'ogusembayo, guno gwe mwaka gw'ogusembayo. Innaka mayit, naye nnaakweraliikiriza mufu. Kakati nkwa kyakulabirako ki? Okwongereza ku mawulire agajjo ku makya. Allahu akbar. Baganda bange, bbanga lyonna abikiddwa gw'abikiddwa nga mukwano gwe nnyo, ekiddako kuyimiriza byonna paka ng'okuziika kuwedde. Ku luno tonnabikirwa mukwano gwo, gwe kennyini gwe gwe babise ng'ate babikira gwe. Kitegeeza kutegeka maziika gaffe. Baddwa Allah, kyuse endaba y'okufa. Ebbanga lyonna okufa kitegeeza kimu ku bibiri: kitegeeza ejjana, kitegeeza omuliro okusinziira ku ky'obadde okolerera. Nkwegayirira, negayirira omutima gwange, byonna tubikolerere. Kye tusaana okukolerera esaana kuba jjana, kye kituufu ky'okukolererwa. Otherwise Allah ne bw'atubika ng'ate abikira ffe,
katubike nga tefe abikafe nga abikira fe obuzibuli ruda nga tugenda mujana bado lebanga lyo malango chali mulamu oinawo musobu ingire jana je kakaseko je wandike ko jikolerere Musura tu Isra aya 18 Allah tukati waman arada al akhira yenaya gale jana yenaya gale nkomerere nunji wasaala ha saayaha natakoma kukujagala bwagazi nasukiramu najikolerera wa huwa mu'minun ngadala yakiririza mutonzi we ngasoka wera semba yowe fa ulaika kana saayuhum mashkura abababo okwerekereza kwabwe okutakabana kwabwe okora kwabwe Allah agenda kubebaza okufa kwo kugenda Allah kwebaze then okufa kyuse ndaba okufata kitegeza muliro mwerere okufa kitegeza kicyokoleredde mwebogeranga kufa banji tutitira totitira kola wallahi Allahu akbar akoleredde jana akoleredde okufa kwe eyetegekedde nkomerere nunji mubuwanga zibo wona taina yoru nakuruwa sanyu kwenkana runa kuruwa alifa mubufunze dala surat aya 13 Allah gati inna allazina kalu rabbuna Allah aba wanga lila kunsinga wali focused bama nyichi cheba kolelela nganibi bakolelela diyo nevis gade babi kolelela luachino cheba kolelela ebi kolelela diyo na kuvambu pangisa kuvambu kozesebwa kuvamu kukutambuza bigere kugula famu kukola kutya nabyo nabyo bakolerera babikolerera rwakire kikolerera cyo kuyingira jana inna alladhina qalu rabbuna allah bawangalira kunsi ngabakiriza ncho mlezi wa fe ye allah thumma istaqamu nibanyerera kubikitegeze dini mumbera yonna mumbera yabwa bize bwa busubuzi ngabanadini mumbera yabwa bize mumbera zonna yabyamiza nyo ngabanadini wakati mkunonya kwa we sente nga bana dini akola nyave mbupangisa wakati mbutasula dini Allah gati aba mkasira kukufa kwa we tatanazalu alaihimul malaika Allah batumila grupu ya malaika echibi inja teban Allahu akbar entunu sizicha kuba bazibye mumwa Allah natuma malaika nubaka buno Allah atakhafu deka kufuna mkutia enojolaga wala tahzanu atato na kuwalira mikwano na nganda na bana na byabugaga byolese wa abishiru bil janna amaulira matongo lege tukweti kide sanyuka na jana allati kuntum tuadun bulijojo zengo laganyi siwa era jo zengo okolerera ebyo ebigambo malaika ziri mugambo moyo gukyalimu enono moyo gendo kujango no bamazo muteka teka wallahi eno baba bakaba nga yeri ya chimaze njogera ya wavuke ga nga ya chikubye bakala tukole byo natu bikolerere kakasa njo yingire jana chigambo kufet is nothing techina buzimu betu watu bina mujana je wandi keko je kakaseko Allah je kakaseko nabi agama sallallahu alaihi wasallam anti man ta'allaka shay'an omuntu weyere meza kuchintu na chesi wako wukila ilaihi ni Allah chimua hadithi ya Umar natugamba sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyat emini mojo nalla agenda kusasula omuntu okusiza kuchiya kolerera alikolerere je nalla agenda kujimuwa wa innama likulli mri'in ma nawa buli muntu chamalirira okolerera Allah chamuwa okolerera chi chuse ndaba kufa okufata china buzibu ngo okolerede jana okufa china obuzibu ngo gayalirire dini bado Allah okufana bwono okwera likirira tugenda bera ne mundu zonna bera naba kumi bonna tewali buzibu aina matakunu yudirikumul mautu wonna we muli bamuli mwera bengabe bitalo yudirikumul mautu Allah agenda basanza okufa wala ukuntum fi buruji mushayyada kambere mu security efana nyetya mu bikomere bifananye bitya okufa kujja we simye nyogo kuba muslimu betu baba akwebaza Allah badu Allah fetu mwebaze tutya Allah bawadde okubaba siramu ne baba Allahu akbar obusiramu Allah babu myeto balabyeko Allahu akbar walillahi alhamd musajja omukuru nafukamirira ekibumbe nyina juzi benalaba bali ba dipi
simanyi ku office bali banonyeyo biki ne bagenda babakuba muti ya gas ebizibu byabwe byonna ne bagenda babinyonyola ekibumbe kye bayita Maria ne bakifukamirira bakinyonyola byonna bye bayitamu ekibumbe nze wanonze n'obumbe ekibumbe kya muzeyi muswahili n'ofuna wokinteredde wallahi sobola kufukamira ne bonga nti oyo yekitaawo nyongera kukakasa nti si yeye gye namuziika mmanyiiyo gwani omusiraamu badwalla zonna ziyitibwa eddiini leka wano tukkaatirizeewo zonna ziyitibwa eddiini wallahi entuufu eriko emu anti eddiini nyinyonnyola ya bwannannyini bwa nsi eno ensi eno y'ani ng'ekyapo bwe kinyonnyola obwannannyini bwa kapoloti teriyo poloti erina byapa munaana nga byonna bituufu babijingira ne biwera 17 ekituufu kibaako kimu vaku zonna eziyitibwa eddiini gw'oli ku kyapa ekituufu akulembera eggwanga lino kyatadde mu nkwawa kyakunnasa namumyuka naye kyalina kyakunnasa saabasajja sola mwogerako nyera kyalina okimanyi katikkiro musajja mugezi wallahi kasajja kwogera ebigambo nga byamagezi ne bwe kiba kyapa simwogeddeeko Allahu akbar kakati kaberenge bwayise yalina ekyapa oligino nga Joe Biden akulembera Amerika kyatadde mu nkwawa kyakunnasa wesiminye okuba omusiraamu eddiini zonna mu nsala yazissaamu abaasomako munjulire twaliyo bakusinya 5 sikyajjukira twakolanga ebibuuzo babitanga objective objective ekibuuzo kye baakubuuzanga ne ansa baazikuweerangako ng'olina kulondako ansa emu Allahu akbar kakati eddiini zonna ansa ziza nnyini nsi yaani Allah naseetinga eddiini zonna ng'olina kulondako ansa emu toke mu banutuka nti ansa zonna ntuufu wesimenye okuba omusiraamu ekyo kankireke wallahi gwe jana Allah agikuwadde gw'ogiganye ebikolwa byo bye bigiganye gwe weesibyemu butambuze na kati omukyala tomuwowanga ejjana Allah agituwadde bw'atuwadde okuba abasiraamu ebikolwa byaffe bye biganye bwe twesibyemu kusamira olina by'olina muwale timbu kwe kutambulira edduuka ejjana ogiganye wasukulumya nnyo emiziro n'otuuka n'obutalya Allah byakulagidde kulya nga Allah endiga agambye nti girye nze nagitonda ate agitonda naava n'agiga nti aa mwe gye mweddira era togiryanga jja n'ogiganye bwe tuganye okusaala abamu tusaala lwakutaano jja naffe tugiganye ye Allah agituwadde ffe tugiganye nabbi sallallahu alaihi wasallama n'agikkaatiriza n'atuga nti kullu ummati umma yange yonna yadkhuluna aljanna egenda kuyingira ejjana illa man aba okujakaa n'agaana badwa Allah manya kyoteekwa okukolerera bino bye tukolerera abaana bya kito nkolerera abaana bange nga bw'oli mbya kitaawo Allah atusaasire rabbi kati obakolerera kuki ng'abaani gwe baana baani boga nti nkolerera abaana bange nga gundi bwe yakolerera abaana be wallahi mu buwangaazi bwona abaana bo tolina kyogenda bakolera kya bbeeyi nga kubakwasa kkubo lya kuyingira jjana n'abaana tebalina kye bagenda gasa mukadde waabwe muzadde waabwe yenna nga kumuyambako okuyingira jjana omukozesa togenda kuyamba mukozi wo ng'akaseera kakumutanga baaziinye kumuyamba kuyingira jjana omukyala talina kyagenda kuyamba kubba nga kukuyingira nga luyamba lwomuyingiza jjana era ayere ya suratu Zumar nga Allah amaze okubikira Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ng'ate abiseye yennyini n'amubikira n'abamwetolodde nga nabo ababikidde ayeddako ega thumma innakum yauma alqiyamati inda rabbikum takhtasimun abantu bagenda kuyombera mu maaso ga Allah ng'omwami ayomba ne mukyala we gonnemeseza ejjana mukyala ayomba ne bba gonnemeseza ejjana ng'abaana bayomba ne bazadde baabwe waliggwe waliggwe atulemesa ejjana nga n'omuzadde ayombesa abaana lwaki temwambuulira badwa Allah tulinawo omukisa gwa bulamu tutuule taata ne maama taata ayambye atya ku maama okuyingira ejjana maama ayambye atya ku taata okuyingira ejjana tutuule ng'abaana tuyambye tutya ku bazadde baffe okuyingira ejjana abazadde tuyambye tutya abaana baffe okuyingira ejjana tula ne bokozesa imaamu atuli n'abasiraamu abayambye atya okuyingira ejjana
bamuyambye batya okuyingira ejjana, batwala tulina okuyingira ejjana kati nga lwaki tetugiyingira nga Allah agituwadde. Barakallahu li walakum min alquran alazim ونفعني وإياكم بآياته وذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله الأول والآخر والظاهر والباطن وهو على كل شيء قدير. صلي وسلم على رسوله الأمين صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. بدو الله من يشوك لرئرا وتتامل الدي نيشوك ويشوسين دبا يوكفا وكفا كتغيزة جاناي وباجوك لرئرا كتغيزة مليروب وبانغا وغيارا akyali omulamu ampuliriza nga nze tulinawo omukisa okwekuba mu ttooki omuntu amanye obuwanguzi bwe buli ludda wa n'okulemererwa kwe kuli ludda wa. Allah tugati la yastawi ashabu nnaari wa ashabu ljanna, tebafaanananga kabakoleredde omuliro n'abakoleredde okuyingira ejjana. Ashabu ljanna Allah baasaasidde ne bamanya ki kye bateekwa okukolerera mulamu bwabwe. Humul faizuun, beb'okuwangula bebokuwangula abalabanga abawangudde abali abirimu omusanvu simanyi balansi asigaddewo, balabanga abawangudde olunaku lwe baayingira ekibuga buwanguzi ki nga bazze babikaomwomu, bazze babikaomwomu paka lwe balibika neyasookera ddala. Mwesime nnyo abakkiriza, twesime nnyo abakkiriza, tujja kuyingira ejjana. Badduwa Allah, ejjana Yesu si yagigaba, Muhammadin sallallahu alaihi wasallam si yagigaba, ejjana teriyo kitonde kyonna kigigaba, yagyesigaze yagiteekateeka Allah yagigaba tabaraka taala. Bosirikirira byategeke Eva ategeka class, ebbanga lyonna ategeka mutindo Allah. Kiriziganya nange obulamu bw'ensi bunyuma, waliwo ebyokulya byolya n'okkiriza nti alhamdulillah. Wallahi ndi omu kubanyumirwa okwebaka, Allah yasetinga kigambo kwebaka obulamu bw'ensi bunyuma. Simanyi yanza kugamba nti nze sina kinyumira mu bulamu bw'eddunia, bwaba Allah yateekateeka bulamu bwansi ne bunyuma okutuuka okuluma obuvaamu kati ate ejjana yateekako bulamu bw'eddunia bunyuma era buluma nnyo ng'obuvaamu balajana nnyo okuva mu bulamu bw'eddunia olw'obuwomu bwabwo. Yateekateeka Allah ejjana, obadde okimanyi nti Allah bwe yali ateekateeka obulamu bw'eddunia obunyuma obuwooma talina gwe yeebuuzaako. Allah mutesitesi yateekateeka ensonga z'ekisenge, fenna n'amaligobe mu kibya fenna tulina oba ssaabasajja simanyi his excellence Allahu akbar Sheikh Mubajje sima Sheikh Garabuzi fenna wallahi akadde katuuka nga programu erina kubeera eyo. Allahu akbar, fenna n'atuzezengeza n'ozezengera okomawo oluvannyuma ogenda okudda nebobudde ekikutta nga wallahi okkiriza yateekateeka obulamu bw'eddunia Allah buwooma. Olera ekyanakyo n'owulira nga ddala w'oli nga Allah yakusudde ku mukyala amanyi omukwano, wallahi owulira nga obulamu butebenkera byonna Allah yabiteekateeka kati ate ejjana. Allahu akbar walilahi alhamdu. Kujja nanjogera eki nkugambe ki nkugambe ki musuratu Suratul Kahfi ngeggwako aya 13, Allah gati inna allazina amanu daladala bawangalira mu nsi nga baali bakkiriza. Wakulu nyaawo si kukkiriza mu Yesu nga kamala byonna, kukkiririza mu Yesu ng'omubaka Allah gwe yatuma, si kukkiririza mu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nga kamala byonna nga gonyonyole nakuyo, kukkiriza mu Allah mutonzi era yamutuma. Message ki gye yajja nayo fe gye twagala, twagala message Yesu gye yajja nayo, twagala message Muhammad gye yajja nayo sallallahu alaihi wasallam. Inna alladhina amanu abakkiririza mutonzi waabwe olw'obubaka obwabatuukako bulayimu bwe yaleeta Allah bwe yamutikka Musa bwe yajja nabwo. Ni lwaki simirira mwawo nembuuza abanga abalokole, waliwo obuwandiike bwonna obulaga nti Musa yali mulokole? Abanga abakulisitaayo, waliwo obuwandiike bwonna nga Moses yali mukulisitaayo oba bulayimu yali omukulisitaayo oba Nuhu
muite Nuwa. Adamu yali omukristaayo, yali mukatuliki. Murokole gwe, mukatuliki gwe, mukristaayo, inawo mukisa ku ansa gye walondo gisazaamu nojjuzaawo entuufu. Otherwise salawo obeereeyo naye temutwekwasanga. Oba His Excellency naye mugambe mutagambika oyo nza okuleeta obuzibu. Ssaabasajja naye agambika nindoza naye tumugambe era obaka tusaba Allah bumutuuse. Akyalinawo omukisa tumukkiririzaamu nga Kabaka waffe tuli Baganda, naye eyatonda ensi eno si mizimu, si lubaale. Obwakabaka busobola okubeerawo nga tebulimu misambwa, era waliwo obuliwo Saudi Arabia tebeeraguza, tebalina ssabo lyonna yadde miziro. Bwakabaka obuyimiridde, inna allazina amanu, ddala ddala bakkiririza mutonzi waabwe, wa amilu salihati, ne bagoberezaako emirimu emituufu, kanat lahum jannatul firdausi nuzula, Allah yabategekera obugenyi ekijjulo mu janna eyitibwa firdausi. Saballa owekitiba tuteekemu abo ya Rabbi. Badu Allah nsigire ekifaananyi, nsigire ekifaananyi nga mu duniya yonna ey'abantu Allah gye yatonda, Allah tuzukiza ffenna weetuli, ne batulondayo ffe abaali abaamanya ki kye bali balina okukolererwa, abaamanya ki kye bali balina okukolerera. Allah naatuggyayo. Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Malayika ze zigenda otuwerekera nga tugenda mu jjana. Mbwe bbeeyi bwa malayika ng'ewerekera Sula, ewerekera Budala, ewerekera Jizubairi mukwano gwange, obanga abaalwana bali ludda wa? Abaalwana saagala kumanya gye baliba. Ninga ekijulo Allah yategese. Bwe twali tusoma primary erugo ewaffe wali eruweero, abasomesa baali balungi. Buli nkomero ya mwaka ettamu yasembangayo bakubanga paredi eyawunzikanga omwaka. Paredi eyo yasomanga, basomanga abaana basatu abaakulembedde ne badda mu maaso waggulu kabalaza, ne basoma na basatu era abaakulembedde nga bava sayidi eri, nabo ne badda waggulu. Enno baatuwangayo mpango za kikajja ennyingo nga munaana. Akulembedde bwafuna munaana, owokubiri n'afuna mukaaga, owokusatu n'afuna ennya. Naye wallahi lunaku lwalinga lwa ssanyu nga mubasatu mu P5 oviridde gwe gwe balese mbaakulembedde, gwomanyi okuyimiridde eno n'olaba abasiru abali eri nga biri byonna bijega ffe twabikulembedde, ne bajyo ne bali ne babasakatira wali abaakulembedde nga babasaidi eri endala. Nsigira ekifaananyi ekyo kyennyini ku lunaku lw'enkomerero ng'abantu bonna we bali bakusome nti Haji Thabit Zubairi Kyeyune. Allahu akbar, mu bannayuganda bonna nga ge mannya agasoma Budala, Nasuru, Huseini Kaganda nga tudde saidi, gumanyi kyekitegeeza ng'abaalwana basigaddeyo, abaali abasambi b'emipiira bakukunavu nga bali eri, Joe Biden nga naye talwe nga neguni naye ali eri. Badwalla okolerera ki mu nsi, oyagala ki? Abaana bo babatikkirwa n'ofuna ki? Bova mbukoti badwalla bovuga emmeruka efaananyi ekya, nekitegeeza ki? Wallahi tomanyi kyekitegeeza kuyingira jjana. Saballa owekitiba atuwogikolerera. Nga maliza ebigambo byange mu suratu Yasin aya 55. Allah tugamba nti inna ashaba aljannati alyawma fi shughulin fakihun, Allah ayogera ku bulamu abayingidde jjana bwe bagenda okubaamu ku lunaku lw'enkomerero. Fi shughulin, bagenda kuba bize. Fakihun, nga bali mbyengera, bali mugabulwa, bali mbimera, bali mu fruits. Hum wa azwajuhum, bane bakyala babwe abakyala ni babawe. Alal araiki mutakiun, nga bali ku bitanda besigamye. Lahum fiha fakiha, baina mujjana buli kakulya. Walahum ma yadaun, na buli kebali lowozaako kebagenda okuweebwa.
Badala mujana chetakisa kuroza buroza. Loza kubasmat atuke. Loza kunkoku eje. Loza kumbuzi etuke. Tetugenda kunda mukola. Badala tuandierekereza. Tuandierekereza. Kubatu sobro kwerekereza. Batukthiruna alhayata dunia. Wal akhiratu khairun wa abeka. Leka kulonda bulambwa dunia. Ejana khairun yesinge bei okusinza kuyateka teka wa abeka ateyo oluberera obulamu obuluberera obulamu obuluberera obutali mugenda manju badwale jana teina kabuyonjo tubiria nolya kabasi mati wallahi akenko konga katambula bulungi nogataka katunda kongana ko sikabi ne bakutule ne bakwao chisala dingana cha alhamdulillah wallahi tukulina mtsawa ngabiri satu maso noyo la saladi zizo ne kabasmati kono katwale manju mvuko muyaja nanywe njaga mitpaka zijenda koleranga ne mtabulo mutwe nagenda kula sumbusa mkasera kakunywa chai ne bilirwako byonna ne chai wako tiatawa na bila nabitwale manju nabiyiwayo bane bamubuza zigende dedale njage gena kutu usawa wabi ya nganti ere nkomerero nebwe nandi bilidera mbade nja bile etenu ila namu haba bilidera muja katebya dunia betulia nkore ya vyo na walio kuteka dumana noru mapira wa wala ngati ntuwala nkoko yange ya mpo mede wallahi muja na ebyo kulia vyo na visenge je temuni mubigena manjo ya tekulika vyo njo muja na teri kuluwala muja na njo gere chinde kechi badu wala okolerera ki era lwaki okubaga n'okufa badu wala tukolerere jana ekyo kufa it's nothing berunako Allah lwagendo tutusa musanyu erisooka ate erisembayo ate eryo luberera sirikirira nsirikirire mu suratul qasas nga mpunzika Allah yatugamba nga bwagamba kwa ngamba yatugamba tuwabetadhi fima ataka Allahu daral akhira mubuli Allah chakuwadde akusisemwe jana muli mwe jana jobono nyamu mchara umi na mweja na jobo mno nyamu. Omchara ba umi na mweja na jimuno nyemu. Omwana mzade umi na mweja na jobo mno nyamu. Aba zade wana wafetube na mweja na jetu watu mano nyamu. Aba ana nebo oliba kore nedabiyo na. Wallahi ogena chifu ilamu na. Na tuteka mba imiriza we swala tanu. Dilo ya imiri lako masuga Allah muswala. Waliwe buzako newe buzanti na yenzani. Eya sade subuhi. Allah mpade no mkisa kwa dhuhuri. Basabi itibo na munsiyo na. Bona basade. Buli asa ni asade. Buli sumaya ya kilide. Badu Allah. Saballo wechiti batu wejana. Saballo wechiti batu wejana. Abali yengire jana. Bage na kuda batuge na kusinkana. Mukabuli yoyi. Kabuli yoyo simbi. Chifambi fabu yomu jana. Okusiza kuchoba doko lirida. Katigubazi ise. Wallahi waruge tuzika no kiriza ngataluma. Wallahi ngentakabana ye. Okolerera kwe jana. Na olabida delango msajono. Mubutufu na wakuwa wa mutandi kilo kumusabila kwa Allah. Badu Allah tukole. Tukole. Nadara. Tukole lero kuyingire jana. Otherwise binebye dunia. Binebye dunia. Nufurumia chase chisoka kununule gwanga. Notufurumia chase chisoka kununula moyo kwa muliro. Then chobo wangu dembasi chimanyi. Oinao msabadu alo kuchusa. Mubiba deri kole redu wabi obyo na. Take away chituf. Tuino kuingire jana. Insha Allah. Evi kuata kujana sina wentandikira ya dewenkoma. Bal. Empoma yobula muwe dunia. Yandi bade kumara. Okuroza kumpoma yobula muate. Obutali imubu kende vubo na. Allahumma salli ala Muhammad. Wa ala ali Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahima. وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا الله اللهم آتي أنفسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها يا رب العالمين
اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار يا رب العالمين. ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا اللهم الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة إن صلاتك كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.